Okuva Katikkiro okutuuka ku babitiibwa n'abamasaza bakozi bwa Bwakabaka. Ate ffe abataka bakulusolya ffe tuli Bwakabaka. Kati Obwakabaka bwe bwogera tosobola bubuulira nti omukozi w'Obwakabaka yayogedde. Obwakabaka bwe bukugambye bugenda kusinkana Ssaabasajja. Ojja kukwata nga Kirungi yerokinga kuwaida. Amannya ga Kukkiriza obuvunaanyizibwa bwabwe ng'abataka, kubanga be balina obuvunaanyizibwa ku Ssaabataka, be bamulonda, be bamuteekako, be bamukolako emikolo ku kumanya Kabaka bw'ali. Obwakabaka bwaffe bajjajjaffe baabuzimba mu mpagi eziggumidde. Bulina abakozi okuva Katikkiro, ab'ebitiibwa, ab'amasaza, abo bonna abakozi ba Bwakabaka bwa Buganda. Abataka abakulu b'obusolya bo be Bwakabaka bwa Buganda. Kiba kya bulyazaamaanyi okubeera ng'abakozi b'Obwakabaka bwa Buganda be babulira Obwakabaka bwa Buganda embeera Ssaabataka Ssaabasajja gy'alimu. Ekyo ne tusalawo ng'abataka kyabuvunaanyizibwa abataka okugenda e Namibia balabe Kabaka waabwe bw'afaanana. Era ttiimu eno ekulembedde Omutaka Kyaddondo, Omutaka Lwomwa, Omutaka Kasujja, Omutaka Maweesano etambula ekiro kya leero era tugisuubira egenda tubulira amawulire amatuufu agafa ku Ssaabataka Kabaka wa Buganda. Njagala okubutegeeza nti ffe abakulu b'ebika ffe tuzaala Ssaabataka, abakulu b'ebika ffe tuzaala abaami. Kitegeeza mu Bwakabaka tuli bankizo, tewali wantu wonna wasobola kutulema kutuuka ku nsonga ezikwata ku Bwakabaka bwa Buganda. Twagala okubategeeza nti mu kiseera kino tuli ku kisaawe wano Entebbe nga tuzze okusimbula baganda baffe ab'enjawulo mu bika eby'enjawulo ku buvunaanyizibwa obw'enjawulo bwe balimu okwolekera olugendo lw'okugenda e Namibia okukakasa embeera ya muganda waffe ya mukama waffe Ssaabataka Kabaka wa Buganda. Ffe nga bwe tuli bataka mu byafaayo bya Buganda kimanyikiddwa bulungi nti eno embeera si yeesoose okubeera wano. Bakabaka bangi abazze nga bayita mu mbeera ey'enjawulo omuli n'okuwaŋŋangusibwa. Weewaawo ono ayinza okuba ng'embeera ey'obulwadde yamutwala eyo, naye twagala okubakakasa nti embeera yonna ezze ey'okusoomoozebwa mu Bwakabaka bwa Buganda ezze ng'ekuumibwa abataka n'okuwumbibwawumbibwa abataka ab'obusolya emyaka egimaze ebbanga nga Bakabaka bawaŋŋangusibwa, balwala naye abataka basobodde okukuuma Obwakabaka okutuuka mu kiseera kye twayitamu eky'akazigizigi era twagala okukakasa bazzukulu baffe nti tuli bagumu era tetuyinza kuva ku nnono ya bakadde baffe, eya bajjajjaffe, eya bakitaffe eyo gye baayitamu okukumaakuma Obuganda n'okukuuma ennono ya Buganda era tubasaba musabire bajjajjammwe bano abagenze ku lugendo luno okusobola okutambula obulungi ate okudda tusobole okubategeeza embeera Ssaabasajja Kabaka Ssaabataka gy'alimu. Omutaka Nankere y'atikkira Kabaka. Ndowooza ekyo Obuganda bwonna bukimanyi era tusaba busabi Omukama atubeere Ssaabasajja Kabaka abe nga akyali mulamu oba nga Omukama akyamuwadde obulamu yadde nga tukimanyi bulungi nti mugonvu naye tusaba Omukama amusaasire, Omukama amunyige buli wamu awamuluma. Ebyo byonna ebyogerwa, Kabaka bino, Kabaka biri, byonna byebibeera mu bulamu bw'omuntu. Naye Abataka ke bakutte olugendo okugenda okulaba Kabaka, muganda waabwe, batya bw'ali, mbeera ki gy'alimu, tulina essuubi nti bajja kudda batukakase Kabaka ali kino oba ali kino. Awo nno tukakasa bukakasa nti eggulire lyonna Abataka lye bagenda okuleeta wano lyerigenda okubeera ettuufu okuva ku bino byonna ebyogerwa ng'abantu temumanyi. Buli omu awulira buwulizi nti gundi yagambye, gundi yagambye. Ebyo si bye twetaaga okuwulira. Twagala tulabe nti nno Kabaka baamutuuseeko. Abazzukulu babadde nga batubuuza Ssaabasajja ali ku ki? Oba oli awo n'ebyokuddamu ne bikola ki ne bitulema. Mu wiiki bbiri eziyise emabega olw'okusoomoozebwa kwe tulimu ng'Abataka kubanga oli Ssaabataka ate Abataka be Bataka be, twayisa ekiteeso nti tugenda kunoonya Ssaabasajja e Namibia gy'ali tulabe ebimufaako, tulabe mawulire ki, twetegereze obulamu bwe era nga mutusabire abazzukulu nga tutuuse e Namibia tweteeseteese okwogera ne Ssaabasajja ebigambo bingi ebikwatagana n'eggwanga lyaffe Buganda olwaleero lwe lituuse. Noolwekyo abazzukulu mutusabire tutambule bulungi ate tukomewo bulungi tusobole okubawa amawulire. Tubakakasa nti tetujja kuva Namibia nga tetulabye Ssaabasajja Kabaka okuggyako nga si gyali. Naye bw'aba nga Ssaabasajja ali Namibia nga bwe batugamba, engendo olugendo ne bwe lunaaba luwanvu lutya, tukakasa tujja kumutuukako era tujja kubaddiza amawulire. Wewaawo waliwo amawulire agaayise olwaleero nga tuli e Kampala ne mu nsi yonna nga Ssaabasajja ayogera eri eggwanga naye ffe Abataka aa kitwetaagisa kumulabako kwogera naye. Abataka tekitwetaagisa kumulabira ku butambi kubanga tekinologiya yajja tuyinza okwesanga nga akatambi nga si ye. Noolwekyo abazzukulu mubanja ffe Ssaabasajja buli gye tuyita yonna eyo mutubuuza bajjajja Ssaabasajja ali ku ki? Ssaabasajja aliwa? Ssaabasajja waffe tumwetaaga. Naffe obulumi nga butuluma, weewaawo nammwe mubadde bubi. Noolwekyo mutusabire tubakomezeewo amawulire agakwata ku.